Weewaawo bweza nnyo bweza ddala kati omukyala ono yeddira nnyonyi na kinsigi era nga muzzukulu wa kyeyune mirembe. Omukyala ono agamba nti alina erinnya eryamubbulwamu taata we. Taata we omukazi gwe ogambye nti taata we yakuyitanga kibeere kitinta oba kibeere kitinta. Ekibeere kitinta kibeere kitinta okitegedde? Ogambye nti taata we yakutuuma erinnya eryo naye erinnya eryo tomanyi lwaki yali kutuuma, tulimanyi mu makulu. Ogambye litegeeza ki? Kakati nnyabo kankubulire kino. Ojja weegendereza nnyo mu nnyimbe nga baabye ennyimbe eri abafu abamu abatali kamalaame. Naye jjajjammwe asobola okuva eri n'agamba nti kaseekende y'aba asikira gundi. Abantu tebatambula bokka, abantu tebayita bokka, abaamaze okulonda tumanyi kimu kulondeseza abantu, abantu tebatambula bokka, guba mwoyo nga gwe gumutembye gundi yabansikira. Naye n'akubawo erinnya ng'asiimye ggwe ate bw'ogaana obusika n'obonaabona. Kyokka ng'ate eyasalawo yali muntu ne weebuuza n'ogamba yali mumaanyi ki? Bwe kito bwe kiri jjajjaawo genda okubbulamu erinnya oba taatawo waliwo entumwa ezimutuma akutuuma ekyo. Kakati edda kati kankugambe kino kuba sikumanyi tommanyi tondabangako sikulabangako oyinza okugamba nti oba omusajja ono yandabako. Njagala oddeyo ewammwe obuuze ab'ewammwe abamu ku bantu abakulu bw'obanga okyalinawo ku bajjajjaabo abakadde. Waliwo jjajjaawo yayinanga ente ye, ente eyo nga yali yamusabwa lubaale, ente eyo mwattu yategeeranga nnyo era nga kyagiragira kyekola. Jjajjaawo ne bwe yagambanga nti tugenda ku ttale, ente eyo ye yamukulemberangamu mu maaso. Ente eyo yali ya lubaale era ente eyo giteekawo baali babonyeebonye ebbanga erimala. Mu kuteekawo ente eyo waaliwo ebbanja lya lubaale ng'era babonaabona nnyo nga balina ekizibu mu famire era ente eyo yamala bingi. Ente eyo gwali musingo ogwali gulaga nti abaliddawo balisamira. Tewaaliwo yali akumanyi era wali tonnazaalwa. Ente eyo ye yayitibwanga erinnya erya kibeere kitinta. Kibeere kitinta jjajjaawo omusajja ente gye yaleeta ng'alemereddwa okuwasa. Era ente eyo ye yakomyawo abaana ab'obuwala mu nnyumba era yali nkazi. Era erinnya eryo lyabayitibwanga babiri, lyayitibwanga jjajjaawo omukazi, lyayitibwanga n'ente. Okitegedde? Erinnya eryo lyajja litambula mu famire kuba lyalinga kkulu nnyo era lyatuuka ne lituumibwa abantu abamu ku baddawo. N'olwekyo oli mubbule, oli mubbule mu linnya lya lubaale ekkulu eryakazibwa ku nte ya lubaale. Okitegedde? Era erinnya eryo nga lyaggibwa ku muntu. Oddeyo weebuuze ku nsonga eyo ku linnya eryo. Bw'onoobuuza abantu abakulu bajja kutunulako bwe bati bajja na kudduka kubanga erinnya eryo lyali limaze okuleeta lubaale ku mutwe gwo. Era nga ggwe mwana alisamirira empewo ezo ez'ekika kyammwe mu luggya lwa jjajjammwe oba mu luggya lwa kitammwe. Kitammwe nga bwe yabazaala gwe mwana aliko empewo ezo era nga mukusamirira empewo ezo olibeera n'ente enkazi ku luggya eribeera ya lubaale era ente eyo yabanga ya luyenje. Oluyenje olwo lwabanga mu bulago. Okitegedde? Era erinnya lya kibeere kitinta bw'oligenda okusamira lubaale n'okulembeza amannya go gwe g'oyagala ennyo oyinza obutalaba ku muzimu ogwo. Omuzimu ogukwambadde gwa bujjajjaabwo si muzimu gwa jjo. Omuzimu ogwo gwa bajjajjaabwo si gwa jjo. Era bw'oligenda okusamira lubaale oba nga muli mu ŋŋoma n'owaayo erinnya nti nze kibeere kitinta, omuzimu ogwo ojja kugulaba, gujja kujjirawo. Naye ng'erinnya eryo lyasooka kubeera lya nte. Okitegedde? Nsuubira okuba nti oyinza okuba bw'oba ompakanya
He, omanyi oba nkugambe ki fede twogera kintu kimaze kukopebwa tomanyi sikumanyi njagala osamire lubaale bwayawukananga n'ebigambo byenjogedde ze bintu bingi nnyo bye mbagamba bwayawukananga n'ebigambo byenjogedde oba genda ofune omuntu omukulu ewammwe ali mu lubu lw'abajjajjaabo si bano ba kitaba abajjo ne taata weri erinnya yalisangawo nga ngombo okitegedde nga ngombo niye naye yali alimanyi naye erinnya kwe lisinziira genda obuuza omuntu omukulu mu kika kyammwe yali nte okitegedde ng'abaana ab'obuwala babuze nga n'omukyala abuze ng'abaana abalenzi tebawasa yali lubaale nga yabasiba baamuteerawo ente omulembe ogwo tebaasamira ente ye yabeeyimirira ente eyo yategeera nnyo ng'oli ne bw'agigambe yali nnyiniyo nti budde bwa ttale ente eyo nga yeekulembera yokka mu luguudo teyasindiikirizibwanga ne bwe yagigamba nga nti kati kulya ng'era ekitegeera era ente eyo yamanyanga nannyinimu ne bwe yamuwuliranga ng'ava eri ente eyo yavuumanga twogera ebintu gye tutaali ate nga tetumanyi wamwe bantu bakulu bameka baliyo genda obuuza abantu abakulu abakadde bajjajjaabo bajja kunnyonnyola ensonga eyo gw'otudde mu luse gw'otudde mu lubu olwo gw'otuddeko empewo ezo gw'ogenda okusamirira empewo ezo okitegedde naye ndowooza anankubulya tekyetaaga kkusulako gw'oliko ebbala eryo era ente eyo bw'oliba osamirira empewo zinula kuba kati okyalina amalala olaba oli muto olaba ng'ebintu by'otayinza kukolera ebitalisoboka olaba n'ente ya bbeeyi biki by'otalisobola bikibikiye biri bijja bitya buli kenda buti encyanga nange neekulobojja biki buli muntu yenna bw'ayogera naffe bwe twayogeranga bonna bw'olaba basamira n'abasiba mu bibugo si bwe baabirowooza abamu baabeerako mu maka g'ebbeeyi mulimu abaafunako ziddiguli emakerere abaana baabeerako ku zikampaasi bonna bw'olaba mu masomero mu masabo kati abasamira abantu abakulu b'osanga eyo nga musawo muga Uganda tomanyi bwino waabwe mabega mulimu n'abagenda ke Bulaaya mulimu n'ababeerako mu bifo eby'ebbeeyi maka g'ebbeeyi mu nnyumba ez'ebikomera olwaleero nga bali mu masaba ayinawo akayumba ka boys quarter lubaale yamunyiga empamyo kati alagula bantu kati ebyo olwaleero mu myaka gyo bingi by'olaba ng'ebitasoboka naye nga bijja kusoboka olibeera n'ente ente y'erinnya lyayo oligiyita nga kibeere kitinta ente eyo si linnya lya kisolo wabula ekisolo ekyo kituddemu amaanyi g'ekika kyammwe era nga erinnya eryo lizze ligoberera abantu ab'enjawulo kati gw'oliyina era erinnya eryo bw'olirikulembeza ng'otereza lubaale ajja kkwanguyira erinnya eryo gy'onooko mu ddireka ebbali ojja kkaluubirirwa nnyo ensi leka ddikwatirwako nsonyi erinnya eryo gw'olina okusamirira lubaale wamuwe ekika ne bw'olikola otya gw'ojja okutuula mu bibugo era woofiisi yo kino by'okola n'emirimu gy'okola bijja kutuuka biveewo bijja kutuuka bife ensi ejja kutuuka ekuzingeko ensi ejja kutuuka ekufundirire okutuuka lw'olituula mu nnyumba ey'ekisiikirize watayaka musana nga ffe eriyo emirembe egisinga okutuula mu kasubi abantu abasinga tebaagala bintu bino bya nnono tebaagala bintu bya kujjanjaba omanye emirembe abatuula mu bujjanjabi gye bafuna bw'otatuula mu ssabo obeera mu butiititi okitegedde tobeera musana otuula awo bw'otyo b'okozeeko abaleeta ebirungi ne babireeta kakati lwaki temwagala bajjajjammwe naye ne bajjajjammwe gye bali nabo bawulira ennaku ng'ebakwata era ky'ova olaba nti abantu bakubwa nnyo jjajja asooka n'agamba ffe tusinga emirembe ate abazzukulu batwesamba bwesambi obala kuba mu kubanoonya wano weewali ettabbu mu kubanoonya ndoza weewali omusana weewali ettabbu weewali obujiji naye bw'omala obbatuusa bw'oba totudde mu muti wansi mu kisiikirize otuula mu kasubi ennyo tewaba musana tokeera kulima abasamize abasinga tebabakkiriza kulima ensuku zaabwe ziba mu nsawo kaada ate n'otunuulira bano abaana ab'amalala
agamba njagala kola mu ofisi ate ba mu omulima ate natandika bakama bange banfuga ogomi njagala guddukako biki taba na mirembe kukeeragana kukola ki neffe tetukeeragana faba omuntu zuukuka n'essuulwa weddeko ku muddo saawa nnya saawa z'oyagadde okitegedde kati lwaki temwagala kusamirira bajjajjammwe lwaki mwevuma ekintu ng'ekyo emirembe egiri mu mpewo ogimanyi lwakuba maama empewo zikuba ne bwoba wazisamira dda ekyo sigaana kukibagamba empewo zikuba okitegedde amateeka n'obukakkulizo bigobererwa waliwo by'otalina kwerabira okitegedde zo zikukuba ppaka oba lwolifa biki buli by'osobya nga zikuba okitegedde ebintu ebifaanaganako bwe bityo naye nga mwagale ennono mwagale bajjajjammwe mwagale obujjajjammwe emirembe giri mu mpewo bwe mulisamirira lubaale ekika kijja kuterera abaana n'abazzukulu bajja kuzimba zaakeedi ennyonyi bajja zifuula bugaali mujja kubeera connected n'ensi z'abazungu kati nga mu nsi z'abazungu kati olwaleero abantu bazigendamu nga baddu kugenda kukola mbiyumba kujogebwa kujeregebwa biki abantu abasinga kukolebwa bino ebyakaboozi by'ekikulu ebyo bwe biti ebyabaana batambula nga baddu naye mutereze empewo ensi z'ebulaya ez'abazungu baala bakonekitinge ku bazungu ennyonyi muzifuule bugaali nga mweyagala weetaaya buli nsi abaana n'abazzukulu kitegedde kale n'empewo zezisingamu emirembe empewo abazisamirira be zikuba okitegedde abazisamirira kubanga bw'ozituulamu obanga mutume olina okukuuma empewo ezo mu kitiibwa kyazo mu bukwakkulizo amateeka n'obukwakkulizo bigobererwa paka lw'olifa bintu bwe bityo gw'obeera mu ssaba eryo ku lwa saddaaka ku kikaakyo ng'omuwonge yawongebwayo emyoyo gy'abajjajjaabo n'obeeramu n'otuuliramu ab'ekika ab'ekika ne bagenda ne bakola ne bafuna ensimbi naye twogera ku b'ekika abakweyunzeeko abakwegasseeko ng'otandika ensonga tetwogera ku muntu atereezezza mpewo ng'ab'ekika baasooka mwesamba bw'otereeza empewo ng'ab'ekika baasooka kwesamba tebakifunamu kalungi era tewali wakyusa bulamu bwe kubanga empewo ziinamu tegamba nti buli muntu alina olubimbi lwe n'olwekyo bakweyungako ng'onoonya empewo zino ne mubeera nga mukolera wamu abaana n'abazzukulu basumulwa bafuna emirembe emirimu gyabwe gibeerawo bakola nga basasulira ne beeyagala mu nsi bw'otandika empewo obwomu ne bakulekerera nga bakuvumirira n'obikola n'obiggusa ab'ekika ne bajja ne bafukamira ne bajja ne basulawo emirundi kakadde tewaliiwo kibakyukako okujjako empewo nga zibaddiza okusasirwa n'okusonyiwa ne zibasalira ebibonerezo ne zibatanza ne zibabulira ekyokukola awo ab'ekika bagenda ng'empewo baddamu okuzza omukwano gwazo wamu nabo naye bwe batakikola tosobola kubalimira tosobola kubatereereza okitegedde buli omu alina olubimbi mu kika omwo so omusamize omu muganda wamwe tasobola kukola nsonga ezo ne mufuna mirembe ne mufuna birungi era buli omu asigalirayo mingo gye nga bwe giri okujjako nga mumwegasseeko ne mukolera wamu bwe mutamwegattako mukkiriza lubaale ne mujja n'abatanza n'abawa ebibonerezo ebyokukola biki awo ne mulyoka mweyunga ku luganda wamu n'empewo okay kansuubire nti otegedde bulungi weewaawo yenze omulangira Jjuuko Munabuddu.